Essuula ey'abiri mu esatu. Eyafumitibwa oba eyasalibwako ebitundu by'omubiri gwe eby'ekyama tayingiranga mu kuŋŋaaniro lya Mukama. Omwana omweboolereze tayingiranga mu kuŋŋaaniro lya Mukama, okutuusa ku mirembe ekkumi tewabangawo ku babe abayingira mu kuŋŋaaniro lya Mukama. Omwamoni oba Omumowaabu tayingiranga mu kuŋŋaaniro lya Mukama, okutuusa ku mirembe ekkumi tewabangawo ku bantu baabwe abayingira mu kuŋŋaaniro lya Mukama ennaku zonna. Kubanga tebaabasisinkana mu kkubo nga balina emmere n'amazzi bwe mwava mu Misiri, era kubanga baaweerera Balamu omwana wa Byoli okumuggya mu Pesoli eky'omu Mesopotamiya okukukolimira. Naye Mukama Katonda wo yagaana okuwulira Balamu, naye Mukama Katonda wo n'afuula ekikolimo okuba omukisa gy'oli, kubanga Mukama Katonda wo yakwagala. Tonoonyanga mirembe gyabwe newakubadde omukisa gwabwe ennaku zo zonna emirembe gyonna. Tokyawanga Mwedomu, kubanga muganda wo. Tokyawanga Mumisiri, kubanga wali mugenyi mu nsi yaabwe. Abaana bannakabirye abalibazaalirwa baliyingira mu kuŋŋaaniro lya Mukama. Bw'otabaalanga mu nsiisira okulwana n'abalabe bo, oneekuumanga mu buli kintu ekibi. Bwe wabanga mu mmwe omusajja yenna atali mulongoofu olw'ekyo ekinaamubangako ekiro, anaafulumanga mu lusiisira, tayingiranga munda w'olusiisira. Naye olunaatuukanga, obudde bwe buwungeeranga, anaanaabanga n'amazzi, kale enjuba bw'emalanga okugwa, n'ayingiranga mu lusiisira. Era onoobanga n'ekifo ebweru w'olusiisira gy'onoofulumanga, era onoobanga n'ekifumu mu bintu byo, awo olunaatuukanga bw'onoofulumanga n'otuula, onookisimyanga n'okyuka n'obikka ku ekyo ekinaakuvangamu. Kubanga Mukama Katonda wo atambulira wakati mu lusiisira lwo okukuwonya, n'okugabula abalabe bo mu maaso go, olusiisira lwo kyerunaavanga lubeera olutukuvu, alemenga okulaba mu ggwe ekintu kyonna ekitali kirongoofu n'akukuba amabega. Tozzanga eri mukama we omuddu eyabomba ku mukama we okujja gy'oli. Anaatuulanga naawe wakati mu ggwe mu kifo ky'anaayagalanga munda w'enzigi zo olumu, w'anaasinganga okusiima. Tomujooganga. Tewabanga mwenzi ku bawala ba Isirayiri, so tewabanga alya ebisiyaga ku batabani ba Isirayiri. Toleetanga mpeera ya mwenzi newakubadde empeera y'embwa mu nnyumba ya Mukama Katonda wo olw'obweyamo bwonna, kubanga ebyo byombiriri bya mizizo eri Mukama Katonda wo. Towolanga muganda wo lwa magoba, amagoba ag'effeeza, amagoba ag'ebyokulya, amagoba ag'ekintu kyonna ekiwolwa olw'amagoba. Munnaggwanga si kibi okumuwola olw'amagoba, naye muganda wo tomuwolanga lwa magoba, Mukama Katonda wo alyoke akuwenga omukisa mu byonna by'oteekako omukono gwo mu nsi gy'oyingiramu okugirya. Bw'oneeyamanga obweyamo Mukama Katonda wo, totenguwanga kubusasula, kubanga Mukama Katonda wo talirema kububuuza gy'oli, era kyandibadde kibi mu ggwe. Naye bw'olekanga okweyama, tekiriba kibi mu ggwe. Ekyali kivudde mu mimwa gyo onookyekuumanga n'okikola, nga bwe weeyama Mukama Katonda wo, ekiweebwayo ku bubwo kye wasuubiza n'akamwa ko. Bw'oyingiranga mu lusuku olw'emizabbibu olwa munno, si kibi okulya ezzabbibu okukkuta, nga bw'oyagala ggwe, naye toterekangako mu kintu kyo. Bw'oyingiranga mu ŋŋano etennakungulwa eya munno, si kibi okunoga ebirimba n'engalo zo, naye toteekanga kiwabyo ku ŋŋano etennakungulwa eya munno.